Bakadde bange, ng'era bulijjo nze Omulangira Basamula owammwe. Mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikiriza, mwebale nnyo okunfolowinga. Ne nebaza abali emitala w'amayanja, abaana battu abagenze mu maaso n'okwogera ne Mulangira n'ababulira ebiddako era n'ebikolebwa, nammwe ne mubiraba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bakadde bange, ng'era bulijjo nkomyewo. Ekikyannumya omutwe, lwaki tetweyagala? Lwaki tetweyagaliza? Lwaki ffe nga ffe tweryamu enkwe? Lwaki ffe nga ffe ne muganda wo takwagaliza? Bane lutwagalaani ye twagale ki ffe nga ffe abandibadde abenda emu? Olaba ffe tuteyagaliza. Oli agenda n'akubeerako n'ayagala atte maama wo, naye maama wo yafa, naye ng'ekyamussa lyali ttaka. Ne taata wo yafa, naye ng'ekyamussa lyali ttaka. Lwaki ettaka liyitirizza nnyo, oba muyitirizza nnyo okwagala ate okutta n'abazadde bammwe? Gwolowooza bw'onoobatta n'otunda ettaka eryo, gw'onoolibeeramu n'emirembe? Gwolowooza bw'onooba ogendera ewa Mulangira n'onona emiti egitta gigende gibamaleko emirembe, gibasiraanye, gwe n'ofuna emirembe? Oba bw'onoogenda ku muganga omulala atali Mulangira, kuba ye Mulangira ayagala nnyo ebyennono, obatte, obamalewo, obalwaze endwadde ze batamanyi, olwo ofune emirembe? Ye ate bannange ne bannazaala, ng'ate mwagadde nnyo ebyokubuko, ebyokubuko. Omwana muwala wo n'agenda ku buko, ate oluvannyuma omuko ne mutandika ate omumalako emirembe. Omuko omumazeeko emirembe, kati ate nga yayagala muwala wo mukwano. Omukwano mwagugyayo, kati omukwano gwa malogo, omukwano gwa ddagala. Bagambye terifuluka n'obukoola. Genda ku muti kweyajja omuganga, kweyajja eddagala, n'alikwata n'alikuwa obukoola obwali ku muti, yabubala era bujja kuddamu bumere. Gwokanye tambula nti ebyaffe tebiterera, tebiwona, amaka gaffe gatabuse, entalo nyingi eziri ku maka, naye nga nazaala yaleese obuzibu bwonna ku buko. Mwe mulowooza nti munaabeera bulungi? Mwe munaalowooza nti munaabeerawo ne mukungula ensi eno? Oba mmwe bakambabuuze, baaba bawa buyinja? Ndowooza mwe baaba wa buyinja bwe mugenda okumira mugaane okufa. Lwaki mwebonyaabonya ng'ate ebyammwe mubimanyi? Lwaki mwemalako emirembe ng'ate ebyammwe mubimanyi? Lwaki temwekkirizaamu katono k'olina? Lwaki ggwe ettaka ly'obujjajjaabu lyonna olimalawo, olimazeewo? Era lwaki ggwe teweeyagaliza? Mbagamba nnyo mumanye n'omulangira, bino bye twogera si byaffe, wabula byabo bonna n'abaliddawo. Bino bye twogera, bw'ofunanga chance eyogera, kyogerere ddala nga naawe kijja ku mutima gwo. Era weebaze ne bajjajjaabo n'okumanya kwe bakuwa n'okutegeera. Katuwummulemu.